Mkutu gwe nchuka chuka, ogwo muntu wa wansi, na kugamba buli message yonna evayo. Ngeyamba oyo muntu nga munaku, ampuliriza tujja kujizanya, ngolu alo tuchusizamu, tutandise bweti. Kibonge kibonge cha nini? Vijana wanahamia msituni. Walienda huko msituni. But this boy Sabo. Kupigania wananchi. Atanisho kurikodinga. Natabise damu kama wangu. Racho tanisho nota ngamba. Agaya kunitisa tisa. Ni damu kama wangu. Walienda huko msituni. Kupigania demokra. Ah, wananchi. Jemuteka mvitu ya mzafaru. Budget ya furumye ugeno kuita mo budget. Someone. Connecting. Waluwebi ya rinye. Waluwebi ya se. Waluwebi buze vibade vibuze kwa. Kunsonga java nema. Ntino vasengula vantumbuhi. Lero kancho gireko. Mpulira. Tuinava musigansi imbi. Kakati okusinze lanti. Tuwa gula mabati ni wagaba kakati tuwa sazeo tulete kampuni elanga tuge na juwa kuchitogo ngeri mawa mabati kete uge na kudamu kwa sumbua kugula mabati gakuba ugenda kuwanga mabati tugali mabulimi elangu liwa mugo bajo kuchitogo tuge no mua omtigwa mabati na ye aberenga yetelezo bulamu awetaga obugaro no kubanga tetugenda kudamu kugula mabati agambiki twafunye nsigo za mabati hey! Tutiyamba fe bananchi weyasama era tugenda kugoba ennyumba z'obusubi nga tukolesa mabati gaffe getwerimira kati nno aize aige ataize nga tuliyiga kubanga wano ku mukutu ogwenkyukakyuka ogwa munnayuganda omuntu wawansanyigirizibwa ampuliriza buli message yonna ejja osobola okubeera nga ogiyigamu bw'obanga olirede okubeera ng'oyiga kaakati nno President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ensi ky'ebadde erinda ampuliriza ebbanga n'ebbanga ono amaze n'akituukiriza nze eke master bigambo bya lunaku lwaleero ogenda kubeera nga obitegeera jjukira nti ono lunaku lwaleero asiibye esadizeeyo emubende bukwanuka nga ampuliriza mitiana ono nga agenze kuziikirako omubaka owa Parliament owa National Unity Platform amanyiddwa nga Honorable Nsamba. Honorable Nsamba yafiiddwa tatawe kakati President eyo gy'asiibye. Kakati mukwano gwanga mpuliriza ntambula n'omusajja amanyiddwa nga Mulungu Waswa omulutansozi omukumi w'ebyoto alina embeera ekuzitoweredde ampuliriza osobola okubeera nga omugezako. Ebigambo bizitowa olunaku olwaleero akawungezi ak'olwaleero tugenda kubeera nga tubiyitamu obiwulire kubanga gye bwakeeredde ne gye bwongeredde ng'ebitambudde bingi olina okubeera nga obitegeera embeera ya Ssaabasajja Kabaka buli vidiyo yetunaakola lunaku mukwano gwange buli lunaku tugenda kubeera nga tujiku updatinga obeere nga ogitegeera nti n'essaawa zino tetumanyi wa watuufu waali n'essaawa zino tetumanyi mutuufu kikyaliko okusinziira katambi akasembayo nga bannayuganda bakakubyemu ebituli nga bagamba nti si katuufu kaali kajingirire abamu nga bagamba katuufu kaakati awo we twakoma kubanga n'abataka abagenzeeyo bakotokedde busa ampuliriza ennaku zaweddeko bano ne bafundikira nga tebalabye Ssaabasajja Kabaka nga baali bagenze okubeera nga balaba kaakati tulinze alipoota entongole bano gye bagenda okubeera nga batuwa wabula waliwo amawulire mukwano gwange mpuliriza ag'ennaku agamaze okubeera nga gagwawo ogenda kubeera nga ogategeera geewuunyisa era bw'obanga oli Muganda nga tosobola kubeera ng'omanya nti ebiri mu Buganda ampuliriza bya nnaku bika by'amaziga biyungula ezziga ogenda kubeera ng'ebigambo biwulira era ngenda kwewuunya nnyo ngenda kuteeramu akatambi okawulire ebigudde mmengo ebigenda okubeerawo bya nnaku nnyo nga Ssaabasajja Kabaka tetuma kituufu kikyaliko ampuliriza wabula atajjukira byemabega tasobola kubeera ng'amanya ebigenda maaso atajjukira byemabega tasobola kumanya bigenda maaso kaakati vidiyo sooka ogimpere ekigalo ng'enkola yaffe bweri ku mukutu gwaffe buli munnayuganda agifuneko kopi kaakati olwo tujjukire ku bino ebigambo bya President bye yayogera ampuliriza bituukiridde bulungi nnyo n'ekigenda okubeerawo mu Buganda sooka olye ebigambo bino byaliwo yali luweero n'abyogera kati yessaawa ogenda birabako mu Buganda omwezi guno gwennyini nyini nga tegunnaggwako gwe kagulupa akatono bwe kati
katika kananyini kawano kagurupa katono wekati katika atufula badu kutaka byabajjajjaffe chinka katako okuchiba gamba baganda bange kubanga sagala kubera politically correct njagala kubabulira amazima kuba chinka katako bajjajjaffe tebali tusonyiwa bwetagamba gana mazima mbanda eri mbabwe basumika luno olubugo nezijalo nentandika okwogera ebibawomerera kubanga bibigendo basanyusa sigenda ndibabulira yenze mitembo njababulira amazima nga benyino abasajja abajjanga begonza ne tubasembeza ne tubayamba kati be bananyini babuli kimu baganda baffe ennaku yabaluma ne bagenda ku nnyanja bavube naye kaakati ne ku nnyanja baagi bagobako mulaba bu video ku TikTok nga baana ba Buganda babasuula mu nnyanja y'abajjajjaabwe kubanga Museveni n'abachina beddize ennyanja Nalubaali zenyanja choga bedi za mayanja gonna siwa numbuganda wakane mbusoka ne mulango mu Uganda yona echenaku ekisingira ddala baganda bange tibakozesa abamu kuffe abatono be basuulira obukunkumuka ne babakozesa okunyigiriza ffe baganda baabwe muze mubalaba abalemesa enkyukakyuka baganda bannaffe Museveni making a sure picking a muganda munno bw'aba tampikinze mbakulembeze baddiini ajja mupiki ajja mulonda mbakulembeze bannono bw'atamulonda mbakulembeze bannono ajja mulonda mu bayimbi bw'atamujja mu bayimbi ajja mulonda n'ajja kumakinga sure afuna muganda munno kuba bamanyi bali tewajja bakkiriza ne muganda munno bajja ng'anafu y'omulamwa okugenda okutaasa gwe kyangu nnyo okulimba tokkiriza naddala nga bakwaddeyo obusente obutonotono naddala nga bamaze okwakuwaza kyannaku nnyo n'olw'ensonga eyo baganda bange njagala okubeebuuzako ani yatuloga abaganda baakuno bwabaawo eyatuloga olunaku lwaleero eddoga eryo ligenda kufuluka kati nga bwe neeyama nti buli ekintu onya ku munye sigenda kubeera nga nkola nakyo ngenda kubeera nga nkikulaga ogenda kubeera nga okitegeera kubanga kikukakatako nga munnayuganda okubeera nga ebigambo byonna ebitambula mu nsi yo obitegeera naffe nga bwe tubifuna tubeera tubikuwa osobola okubeera nga obitegeera kaakati nno mukwano gwange ampuliriza omusajja amayiddwa nga Same owa Mighty Family mwenna mumumanyi Same owa Mighty Family kaakati nno ngenda kubeera nga nkubulira ebigambo ono omusajja Comrade mulambirira bannayuganda bangi baava ne bamukubamu ebituli jukiro yalumbibwa ku ekimbe gye buvuddeko kaakati nno ogenda kufuna amawulire agamufaako ampuliriza osobole okubeera nga naawe osalawo kiki ekituufu kyolina okubeera nga otegeera nkugambye nti atamanya byadda n'ebyo maaso tolibitegeera era birikuyita ku matu mukwano gwange gwe ampuliriza kaakati ebigambo bya pulezidenti ng'omaze okubeera nga obiwulira awo yali Luweero mu countrywide tour omulundi ogwasooka era nkakasa kino kyekifo kye yasembayo okubeera nga mukwano gwange atambula oba ng'atuukamu eri bannayuganda ku countrywide tour phase eyasookera ddala nga tanabakubeera ng'atandika eyokubiri n'abyogerera Luweero era nga ebigambo bino byagendera ddala ku mitima gy'abaganda mpaka na kati okujjako abo abalya ssente ewa Mwami Museveni okujjako abo abalya olukwe mu Buganda okujjako ezo enkwezenge n'ensolima zeezokka zayinza kubeera nga zigoberera message eno eya pulezidenti kaakati nno kasooke kujjako ewa Same owulire ebigambo bino tukomewo. Linda ko katono, linda ko katini, soko kwatirire mu katambi kano. Sami, the Mighty Family. Eh, chichi. Tumulala waya Uganda ndio jikosori ngatalaba. Aha. Ko kwezali si wonye, osisemu no yusa yusa. Kwe mara mpanga yofuze muzeli mala. Eh. Mazima dikitetro kenda atuka bya masinga katuweteko emikwanda jaka jitufute wallahi ewo kusura wona mutuko byewo okulanda kwa Uganda kunyi nange ewe tundera watupa oyokala ko emundu lebikonga bakuma ise
Mazimba. Kugamba wenna aina oluyimba nga lwa struggle, aina oluyimba nga lubanja Ssaabasajja Kabaka, teeka ku namba gy'olaba eya WhatsApp eya AKTV, eyo gy'olaba mu kkala eya yero, tujja kubeera nga tuwuliziganya. Naawe awabula n'alina ky'oteesa, n'alina amawulire ng'oyagala gayitewo, teeka ku namba eyo eya yero eya AKTV management eya WhatsApp. Kaakati nno Same the Mighty Family ampuliriza, bobanga ebigambo ebyo nze nakugamba mbikuteerawo butezi nga bwe bize nga bwe biri, n'osobola okubeera nga obiwuliza n'opayinga attention ku message yonna ebijja, n'osigala ng'ogyemu obanga togyemu, ogwo omusango nemba nga nze ngweggyeko nga gusigadde eri gwe mukwano gwange gwe ampuliriza. Kaakati nno video gimpeera ekigalo, olwo mmaze okubeera nga nteekako galubindi, nsobola okubeera nga ntulontoka nga ntuledde butereevu emabega w'omuzindaalo. Kaakati mukwano gwange ampuliriza, ebigenda maaso mu ggwanga Uganda onako olwalero we buzibidde, nga Buganda ulira nga Buganda Mmengo emaze okubeera nga esalawo nti nno amatikkira aga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri gagenda kubeera nga gabeerayo, era bannayuganda bangi ulira bamaze okubeera nga basaba okubeera nga babeerayo. Kaakati nno bano bamaze okubeera nga batongoza enteekateeka, era ne gurupu oba akakiiko akagenda okukola ku nteekateeka okujjukira amatikkira aga Ssaabasajja Kabaka ag'omwaka asatu ag'omulundi asatu mu ogumu zaamazedde okubeera nga zigibwako akawuwo. Naye njagala ojjukire nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri tamanyikiddwa ku mayitire, bangi bagamba ali Namibia, ne Katikkiro Charles Peter Mayiga yagamba nti ali Namibia. Wabula nga wenjogerera essaawa zino ampuliriza, Katikkiro Charles Peter Mayiga si y'abotodde ebyama bino, onojjukira yafuluma mudda mu ggwanga Uganda agenda kuweza wiiki nnamba, ono nga yagenda dda ku bibye okubeera nga yeewummulira ku mukwano gwange nga mpuliriza, era ng'omugagga afunye akasente bw'aba yagenda kulya ku zaakoze, yagenda kulya ku zaafunye, yagenda kulya ku ezo zazze mukwano gwange mpuliriza ng'atuyanira. Kaakati omumyuka we owookubiri yayisizza mukwano gwange ampuliriza ebigambo bino nti wagenda kubeerawo amatikkira ag'omulundi ogwasatu mu ogumu ng'omwezi guno gwennyininnyini guggwako okujjukira Ssaabasajja omulundi ogwo ogwasatu mu ogumu nga tujjukira amatikkira ge. Wabula njagala okimanye nti bino byonna bigenda mu maaso nga Ssaabasajja Kabaka ampuliriza amawulire agamufaako g'amatanka ne gennyininnyini ng'empale z'abaseveni. Akatambi akaasooka okuvaayo kaalaga nti ono yavaayo ayogere eri Obuganda n'ayogera. Wabula akatambi kano okubeera nga kafuluma, Katikkiro Charles Peter Mayiga yamala okubeera ng'ateekebwa ku nningo n'abantu bennyini abali munda mu Mmengo oba abali munda mu lukiiko olufuga Buganda abataka. Kaakati ono n'avaayo n'afulumya vidiyo eno nga Ssaabasajja Kabaka ayogera. Kaakati ate bannayuganda bangi vidiyo eno ne bagikubamu ebituli nga bagamba yali njingirire yali nkolerere, ffe ku AKTV kye tugamba tetumanyi kituufu kya nkomeredde oba vidiyo yali ntuufu oba vidiyo teyali ntuufu, wabula ffe vidiyo twagikuterawo ne tugikulaga, gwenga gw'alina amaaso, gwenga gwenga ali emmere yokya, gwenga gwenga alina obwongo, otunuulire vidiyo eyo ddaddala ogambe nti bano abagamba nti vidiyo nfu lwaki bagiyite nfu nga vidiyo nnamu, oba bano abagamba nti vidiyo nnamu lwaki bagiyite nnamu nga vidiyo nfu, ffe ekyaffe kyakukulaga ekituufu n'obeera nga weesalirawo. Kaakati nno ampuliriza, bano batandise dde enteekateeka ez'okujaguza oba okujaganya emirundi asatu mu ogumu mbu nga Ssaabasajja Kabaka ali ku nnamulondo, era amatikkira g'omwaka guno gatuumiddwa mbu Obuganda bulina okubeera awamu. Sooka obyewulirireko nga bw'obirabirako, ampuliriza
abaganda wano tugenda okubera nga tubatira nga president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bwagambye nti mwabaki era tugenda kutunula nnyo tulabe obubondo n'obukundi obw'abantu abana bakumatikira gano era n'ebigambo byebanayogera tujja kwewuunya nnyo kubanga fena tujjukira nti Ssaabasajja Kabaka yasembayo okulabikako mu lubiri ng'ennaku z'omwezi zaali asatu omwaka ogwaggwa kakadi okuva olwo ontaddanga mu kulabikako ate n'okulabikako kwe yali akola dduyiro mu lubiri emmengo kyokka ng'essaawa zino ebigambo bikaabya wulira ggwe tweyongereyo. Obwakabaka bwa Buganda bulangiridde olukiiko olugenda okuteekateeka emikolo egy'okujjukira amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka n'okujaguza nga bwegiweza emyaka 31 nga Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Emikolo gino gigenda kubaawo nga 31 omwezi guno ogw'omusanvu ogwa Kasambula. Oweekitiibwa Twaha Kaawaase Kigongo omumyuka asooka wa Katikkiro wa Buganda yalangiridde olukiiko olugenda okukulemberamu ku mikolo gino eginaabaawo nga 31 ogw'omusanvu ng'asinziira ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka mu Bulange Mmengo. Buli mwaka nga 31 omwezi ogw'omusanvu Obwakabaka bwa Buganda bujjukira era ne bujaguza amatikkira ga Kabaka. Ne ku mulundi guno Obwakabaka buli mu keetalo okw'okujaguza amatikkira ga Kabaka ag'omulundi ogwa 31 era enkyaleero omumyuka asooka wa Katikkiro w'ekitiibwa Professor Twaha Kaawaase Kigongo ayanjudde olukiiko olugenda okulemberamu enteekateeka z'okujjukira amatikkira ga Kabaka ag'omwaka guno. Olukiiko luno lukulembera w'ekitiibwa Anthony Wamala, Minisita w'obuwangwa, ennono, embiri, amasiro, obulambuzi n'ebyokwerinda n'amyuka w'ekitiibwa Ezayo Kazibwe Kitooke, Minisita amawulire okukunga era omwogezi w'Obwakabaka. Kuliko w'ekitiibwa Noah Kiyimba, Minisita wa Kabineeti, olukiiko n'ensonga ez'enjawulo mu ofiisi ya Katikkiro. Kuliko ow'ekitiibwa Joseph Kawuki, Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu n'entambula za Ssaabasajja Kabaka. Kuliko omukungu Josephine Nantege Semanda, oyo muwandiisi w'enkalakkalira mu ofiisi ya Katikkiro ate era yajja okuba omuwandiisi w'olukiiko luno. Kuliko ow'ekitiibwa Alhaji Ssaalongo Magandaazi Matovu, mumanyi bulungi nti ye Kaggo akulembera essaza ly'e Kyaddondo lino. Oweekitiibwa Kaawaase ategeeza nti ku mulundi guno okujjukira amatikkiro kutuukidde nga waliwo okusoomoozebwa olw'obukosefu bwa Ssaabasajja Kabaka wabula waliwo bingi ebituukiddwako mu Buganda olw'obukulembeze bwa Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II okuva lwe yazza engoma. Omwezi guno gwennyini gwe tulimu, omwaka guno era gwe tulimu, gijja kuba nga giweza emyaka 31 bukya Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II atuula ku nnamulondo y'abajjajjaabe. N'olwekyo kituufu era kigwanidde twebaze Katonda okutuusa Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda bwonna ku myaka egyo nga tujaguza nga tujjukira amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka. Oweekitiibwa Kaawaase alambuludde nti amatikkira g'omulundi guno gajja kubeeramu okusabira Ssaabasajja Kabaka mu masinzizo ag'enjawulo era ng'okusaba okukulu kujja kubeera ku Lutikko e Namirembe. Ffenna tukimanyi bulungi Ssaabasajja Kabaka era ne Kalumaya yonna bw'abadde atubuulira nga mukosefu era n'eddoboozi lye mwaliwulidde ng'atutegeeza nti weewaawo ali ku biragiro by'abasawo naye yadde yaddeko. Awo nno kisaanidde okusaba Katonda ayongere okumuwa obulamu obulungi n'okumussuusa. Mu kkowe eryo amatikkira g'omulundi guno nga tujjukira amatikkira gajja kubeeramu okusabira Ssaabasajja Kabaka mu masinzizo gonna ag'enjawulo era ng'okusaba okw'oku ntikko ennaku z'omwezi 31 Kasambula 2024 kujja kubeera ku Lutikko e Namirembe. Asabye Obuganda okujjumira enteekateeka zonna ezinaava mu lukiiko olutongozeddwa era akubiriza abantu okwongera okusabira nnyinimu. Wakati bw'oba n'ebisoomoozo bulijjo weekwata Katonda kubanga tumanyi nti liiso ddene Katonda y'asobola okutuvuunusa ebisoomoozo. Oweekitiibwa Dr. Anthony Wamala alondeddwa okuba ssentebe w'olukiiko oluteesiteesi olw'amatikkira yeeyanze Ssaabasajja Kabaka olw'omukisa ogumuweereddwa n'aweera okutuukiza obuvunaanyizibwa buno
obulungi. Omwange yakola mfunyale okulaba ntufuna amatikira amalungi. Nolwekyo kya nsonga okusaba nga bw'otulambise. Bulijjo tusaba ne tugenda okwongeramu essaala eyajjiya. Tukakasize ddala tunaagenda okujaganya amatikira ag'omulundi asatu mu ogumu. Asaabasajja yeeyongedde okubeera obulungi. Amatikira g'omulundi ogw'asatu mu ogumu gatambulira ku mulamwa ogugamba nti obumu bwaffe ge maanyi ga Nnamulondo. Kakati nno nga bwe nkunyonyodde nti pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mutembo ono nakwo olwaleero alumazeeko ng'ali mitiiyana ewa honarebo a Patrick Nsamba Oshabe ono yafiiriddwa bambi taata we n'abeera nga yatuvudde ku maaso. Kakati ono ebigambo bingi abyogedde era n'ebyo bingi ebizze nga mukwano gwange bibaawo mu ggwanga Uganda amaze n'abikoonako. Nga bwe nkugambye nti kyaddaaki espeech gye tubadde tulinda ey'ebyafaayo ng'oggyeeko eri gyeyayogerera e Luwero kaakati naye n'ebadde enzibu nnyo era ebadde nka. Wabula eno emaze okubeera nga eraga n'akuba n'ettooki n'agamba nti kobe wa NRM kobere wa NUP kobere wa FDC oba kibiina ki ojja kukiwulira. Ekigambo kino akyogera nnyo akikakasa nnyo naye ampuliriza bangi bakirozezzaako. Njagala mujjukire abantu b'e Nansana ampuliriza abaasendeddwa nga tebaawula mukadde na muto, abaasendeddwa nga tebaawula mulwadde na mulamu, abaasendebwa nga tebaawula yasoma n'ataasoma, abaasendebwa nga tebaawula wa NUP na wa NRM, abaasendebwa nga tekuli nti nze njagala nnyo mwami Museveni nze simwagala wabula mwenna mujja kiwulira. Ekigambo ekyo kya mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu Mutembo yakuba dda ttooki kaakati ng'ate si ye yekka ampuliriza amaze okubeera ng'atulabula abantu bangi nnyo bazze nga balabulwa naye oboolyawo ng'ebigambo tebabiwuliriza. Kaakati nno yessaawa owulire ate kibadde emitiiyana nkugambye nti ono w'abeera ampuliriza tosaana kwetakula yadde okutemya kubanga bwe weetakula oba n'otemya oba ofiirwa bingi nnyo ebinene ddala biwandibadde olagako n'abaana n'abazzukulu nti omusajja wuuno yali bw'ati ne bw'ati era ono alyogerwako alisomwako kubanga atandikadde okubeera ng'asomwako mwenna mujjukira bannayuganda bayira mu ggwanga erya kkata. Omusajja ono waliwo myuziyamu emmwe baamutimba era bw'oba omwagala ogendayo n'osoma ku byafaayo bye. Nkugambye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Mutembo amawanga mangi ono gamutwala nga golodi nga kya busuubuzi. Wabula kya nnaku nnyo nti ensi yaffe gye tulimu mulimu abatalaba musajja ono ngeri gy'azukusiza bannayuganda anaddala abo abalya mu ngalo mwami Museveni. Kati buli ya speech yino ampuliriza ate nkomewo nkubuulire nnyo ggwe ogenda kutegeera ensi eno nti nno ya mawano na byewuunyo. Ebintu ebikolebwa okuligana ensi yaffe tebirumya ffepeka aboogera n'abatoogera bibalumya. Tuli wano nti abopozition batudesaidi eno aba NRM batudesaidi eno leero gulu tugenda kugira ku bweru mungu atuddayo olukunyolo erumu era baganda baffe oba opozition yadde oba wa NRM yadde kitunyiga ffenna oba oyagala oba toyagala oba obawagira oba tobawagira kijja kunyiga. Sonyeroza twanditunuulire kye bayita common good ekituyamba ffenna ate ekikyamu kiba kikyamu oba ani akikoze. Njaga tujeyo endowooza egamba nti aba NRM be babbi oba opozition be babbi obubbi kirungi Katonda akitulaze emyezi emitono egiyise nti yonna gye buli okusooka buli omu wali abantu abalungi bwetubeera abantu abalungi abannemuga abasenyonyi bansamba n'abalala bonna balungi nenemunerale mulinamu abantu abalungi bannange sekikulu wa NRM sebubbiri wa NRM naye bwajja obulwaire ekyomuwagali akatirwontale ku kideeti n'esikikulu muvunyirire ki kubanga ansomozeza anchallengezi akoze ekituufu. So nsaba tukole bwetutyo baganda bange tutambule bwetutyo yengeri yokka gye tugenda okuzimba Uganda gye tugenda okweyagaliramu. Olunaku lugenda kutuuka nga toli MP, olunaku lugenda kutuuka nga toli meeya, nga toli byabufuzi. Mube fulano nti muli banjawulo nnyo muyitabe ku mukolo tagala kutuula sayidi eno ono tagala kutuula sayidi eno ogenda kukola kiki nga mutabani wange awasiza amawalawo. Ogenda kukola ki nga mutabani wo amenye muwala wange?
tuwe chukena kula u so chitu wakabako okuteka u omusingi okumero kuyame nseno tutiakalienu kutuwa kulecho kumera kusirana fena atemo kumero kusirana wama mwini makuli kodi so nabanguru baganda bangi basaba kumirile simbu fena echichamu uchikumpide echichamu wane basa chukuma nabanguru masonze mwuru karu nungamba anti amusajja baba MUP abamu tuwana sayinga mkande wangu nchimanyi kuruji sima wakabe mambi jiriwe mwina ya babi kwa awakule kila ya singo bubi mwina ya waruji katina ya wafi wadipina ya waruji baji mwina ya uzo ngamu so nzikiriza masoka wa mtu wa kutekezi nji echichamu chwa chichamu ewe chwa chiri wafi era wakata saini ze nga mungu wabu kito kisa kwa wakiyorubu kwa kana zye mapate mbolako mamani katuli mbantu ewe chama nchitu kwa kumala nisa kwa nisa mbuka ambu uye mbwe kuliko elase mo abantu wibako la kumantu abwako libichano jame kwewa za zayo kena kona uwe fekwa kwa jekso wala mbunafu kwa fe alafe wako lichamo duwe ya nabi ya maso nikubaka mabandage chichamo chichamo ila nikubaka watakana na abu abakiri za mbopu kuru kula sebu na etu weba za na mwe kubuka soa za chivina chamo beba tata wa fibawa gira nganyo enarimu ze tata wangi yalimu yekira ne jaja angi yalimu yekira jaja wangi wamo ta muruta wamo sebe bali wa yekira bali wa gira enarimu ewa nikebea establishina ena lepiali mirundi nyo awakate wa primaris kiko mamba hu kuleta kapete nungi na ingo mungu agamiti emundu ateza ambo wa abatuju atena tizeziko wa kutaka waka watuchituse simo mubi na ye kukule chikufu kukulope ya galila mwosi yake vila dala wakulu ngambateke za wa siko neva nyago uji nyingo muta funemiksa mingi kujia kugira maso kamu na ye mwiyo mwana wa mwono wali wano zengono mtu kumukole kumugechitiwa ya kwa lupaka kasanto mungu mwe simu mungu wa mungu ngamu mungu kumerufu mungu hati akatunda mungu wa seichi kwa mfamili nga hune kwa samba oyu mungu usungu mwesika mungu kulembeze mwena na mungu wa mwena kumuliza sasika kwa kwa mwena. Kadi sija kwera bila kubera nga nkujukuza ndi tutambula no musajja amanyiddwa nga omulongo omulongo waswa ampuliriza ononga yirumala nyoso amalabuli kizibu kyo nacho lina kyo wali owuliddeko nicho chota ulirangako nego bango oli mu mbera etakusobozesa kubera nga oyine mirembe jana kakawa geza ko mukwano wanga ampuliriza ewo omulongo waswa ono mukwano kwanga mpuliriza mukumi wa byoto na chinku erono musajja munaza wa kyogo na chinku ero musajja ono agabe mikisa oboli awo ampuliriza na kunaza ako na kumira ebyoto na kuterako akabane empewo ziri ezabajjajjabo oboli awo bwezi kufuwako bwezi janezi kuatagana nezizo oboli awo nosobola okuberanga emikisa jo nawe jeyerula katyo jamugezako ampuliriza enamba jola ba ku screen eyo erimu kala eya bulaka ye ya mulongo waswa kakati banji nyo ate muwereza nze ku WhatsApp eya fe eya 189 eyo ya AKTV management ya yero na ye eya bulaka eyo ye ya mulongo ampuliriza rumala nyoso omukumi webyoto kakati nno bana Uganda banji nyo nga tuchagenda maso no kabanga twawanga entulege nokuberanga tuyana zikalanga butufesa ampuliriza ensimbi n'ensimbi eyo mu uwo musoro egena nga etokomoka buna kulucha wabawo ebipya akatambika no waliwo eyakansabye wabula sigenda kakwambula mbirira ngenda kakuwako seconds bu seconds sobola kuberanga tugenda ku bintu ebipya osobola kuberanga at least ouliako ku companies bbiri kubanga wansabye companies ziringa mukaga na
tengenda kuwa ko biri kubanga katambi kano zenka kola nga nkadingana emirundi na emirundi atenga tuino kubira nga tumanya ebipya wabula wangambi nebe nkuwa ko kampani zibiri oinagwe ya galo ziraga omulage ndi government yaffe ekwata sente zandi yambye muna Uganda nezeteka mbintu ebitayamba bana Uganda nebizimbibwa nebakubaka enjawulo nabyo bwebigwa nebigalwa ngatibiyambye muna Uganda kakati nno akatambi kano kankakuwe ko katono nyo ampuliriza tojja kubira nga onyigira kubanga gwazenga atugoberera bino binatuwabyogera kodda bino binatuwabikula bino binatuwabikula gadda ero bimanyi buterevu nyo wabira badda naye video soko jimpere kigalo banga wera bidde bobango olimpio subscribe inge guno gwe mkutu gwo muntu wa wansi omukuto gwe nchuka chuka ogwo muntu anyigirizwa ogwa AKTV management oba AKTV media Uganda abana abecho ndo kyabwarabu mwebale yedala kuberanga mtu goberera abana ba Africa South Africa ampuliriza Nairobi Kenya Zambia mwena mwebale nyabali Cairo kemukola chama nyo kusamwe abali Juba soko laweka video kano batuwa watu kolereo nga katatu fakito leno esangi wa kuchalo katente mtauni kanso ya chegegwa ya gulua umu wakagwa nkumi bili avili mwe vili ngayari ya kuangela mutindo kasolio mwonji alimiwa mchitundu chino okufuna mwaka unga sake mire yente nengoko eno yatongo zipa minister wevi ovulimi Franka tumwebaze wabulanga utu kidere ero tewalicha alichu kole duwa mfakito leno erange misota JJ ya galiramu project endale za sasanyizi wake nsimbi wabulanga tezuko langa malimu guwazo kulike chuma cha mwanyi echa chaka cassava and coffee growers echisangi wa kuchalo vieva nga chino chama la ovu kadevi kumiviri chenda mwanana chege gwa toheyo maize millers esangi wa kuchalo kako nekasule coffee producers kuchalo kasule ngoje kevyo walone kunganyi zoli amata mutauni kanso ya chege gwa ngalino lia davidzi wa kubukado usopa mulukage miyake sato ejise wabulanga lino nalyo yalike wawo eyo nsimbi ya muwa musoro yetokomo kabwetyo esente ezandi yambye okubeeranga zizimba amalwaliro esente ezandi yambye okubeera nga zizimba enguudo esente ezandi yambye okubeera nga zizimba amasomero wadde nabiro byezazimba byali birungi nnyo eranga mu Uganda ayesunga okubeera nti agenda ganyulwa mu bino ebyazimbibwa wabula kyannaku nnyo tewali n'omu yali aganyuddwa kubanga nga bw'obirabye olwamala okuzimbibwa ne biggalwawo ne bisibibwa ngate muntu n'omu abikozesa kaakati nno bannayuganda bangi nnyo bazze bakamba nti oba oliawo ow'ekitiibwa Katikkiro Mayiga ono Katikkiro wa Buganda aliko amazeeko emyaka n'ebisibo ampuliriza ono nga teyeenyenya kuvaako ku ddamula kaakati nga bangi bagamba nti ono bamukubamu ebituli nga balandise n'okubeera nga bamwekokkola nga bagamba nti omu ku bakatikkiro abaali balidde mu Bwakabaka mbu olukwe n'okubeera mbu be bakyasembeyo okubeera nga bapafoominga bubi nnyo okkola obubi ennyo emirimu gyabwe egyo bwakatikkiro egibeera gibaweereddwa wabula ne bakatikkiro abalala gye bali bangi abaali amu ne Bassekabaka enkwe bakatikkiro bangi abaali amu ne Bassekabaka enkwe era olunaku olw'enkya ngenda kukolera akatambi nkulage Ssekabaka amini mute yaliibwamu olukwe ngeyamulyamu olukwe yali Katikkiro nyini nyini era wenjogerera essaawa zino singa Buganda nsi ewedde emirimu nga bw'olaba Uganda nga bw'olaba Kenya nga bw'olaba Tanzania naye ng'eyitibwa Buganda nga teriiko bitundu bino byonna bino birala by'olaba ebya Busoga ebya Bunyoro ebya Nkole ebyawa tebyandibaddeko yandibadde Buganda nga y'ensi nga nabiri ebitundu biyina ensi zaabyo ezeetongodde ezeetengeredde akati nno eyaleeta kino n'alyamu Obuganda olukwe obutabeera nsi yali Katikkiro era Katikkiro onako olw'enkya ngenda kubeera nga mukuwaako hisolewe osobole okubeera ng'ebigambo obitegeera akatambi okwerabireko era n'olukiiko olwatuula ampuliriza ono yalinnya n'ennyonyi nayolekera mu ggwanga erya Bungereza eyo ono gye yaliramu munnange Ssekabaka olukwe n'alyamu Abaganda olukwe okubajjako ensi yaabwe eya Buganda ne bagifuula ensi Uganda Ssekabaka Master mabega wa muzindaalo mbadde okubeera nga ntulotoka mu nsonga eno kansoka nkulekeremu akatambi kano okewulireko okwerabireko oba oyawo naku olw'enkya nkugambye ntandika n'omusajja oyo eyalyamu Obuganda olukwe n'abumisa ensi n'efuuka Central Region ekifo ky'okubeera nga Buganda nga ensi Kampala nga kyekibuga akuume tukwatagane naku lw'enkya bye bye abaana ba Europe abaana ba Amerika mwenna mwebale nnyo mwebale ddala kubeera nga mutugoberera mikwano gyange ensiima nnyo omukulu Denzo Manizo Dizo Manizo Dizo Manizo enkya omuziki ogutandika gujja kubeera gugwo oboolyawo watuweza oluyimba lwo lwa Nkyukakyuka enkya ntandika nalwo mu katambi kaffe.
Ebigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugabwanda. Omulongo waswanga mu luutanso za kusabya okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. Kanyini okimanyi nti obuvunaanyizibwa buliwo kakati ffe tuba tukubuuza kabaka waffe gy'ali ate n'obiteekamu entondo mbusimanyi ate olina bujja okulemesa oba ofaaki? Gwe kennyini omaze okukakasa ensinti ebikwatagana ku kabaka oba obimanyi naye naawe olimba tolina nnyo kinene kya nnyo ky'omanyi. Olw'ensonga watugamba mwamutwala Germany kubeera nga basawo be bamwekebejja, twagenze okuddamu okulaba ng'omukutu gwa Buganda Kingdom gwa ate gulaga nti ali Malawi. Kakati kye tubuuza, Malawi ne Germany tewaliwo njawulo oba Germany kati yadda Malawi? Muli bakatikkiro basatu abakyakyayiddwa wano mu Buganda, Martin Luther Nsibirwa, Sir Apollo Kaggwa naawe kati wabeegasseeko. Naye ng'ekisinga okuba kyayisa mayiga lugezigezi na kwagala bukulu kusinga ataani mukamaawo. Mwagala nnyo okusayininga ennyo waggulu, mubeere waggulu okusinga bakama bammwe. Ezo engezigezi zammwe. Aba basajja ba Apollo Kaggwa yatuuka n'okwewa ettaka ndowooza kati n'abazzukulu be tebalimanyi. Nawe liyisa nawe liri. Ngezigezi jona nkomo okwagala okwefuula nti gwe olina kubeera mumanyefu nnyo n'okusinga kabaka atukulembera bye bikusula. Mayiga olina amalala mangi. In fact sina malala, olina amaalo. Wakitegeera nti oli mukazi waka naye atoyagala okufuga omusajja yakuwasa. Bakuleesenga katikkiro. Olugezigezi lw'oleeta okulunga kulunga otyo okutikiko ennyo olugezigezi n'okwefuula ategeera ennyo n'okusinga kabaka, gwe wabijja wani abikugamba? Oyagala mukama wabere nga ekitangaala kye tekyakanyo naye nga gwe kikyo kyakanyo buli omu awulirize gwe. Wavunaanyizibwa obutulaga kabaka buliwo n'olwo olugezigezi lw'okweyita nga simanyi kabaka owebwe. That is trash. Kabaka wabweru bye biki naawe? Ffe tulina kabaka omu era bye byebintu oyo Apollo Kaggwa bye yayita nga ze kabaka wamuwebweru n'akinagguka n'azimbazimba ebitali mu magezi. Naawe by'otandise, tubeera na kabaka omu, tetulina wabweru, tetulina wamunda. Okitegedde gwe mayiga, ebyo tebijja kukola wano. Obeera katikkiro piriyodi. Katikkiro si kabaka wabweru, simanyi munda. Ebyo mutunyonnyola mbu simanyi kabaka wabweru kitegeeza katikkiro mbu abakuwadde mbu kabaka abakuwadde ku buyinza bwe? No, abatakuwadde buyinza bwe. Talina buyinza bw'asobola nakukuwa ku bubwe, tebuliiwo. Wabula kitwale nga bwe tunaakeera enkya n'atuwa anaatuwa olukusa okubanga twerondera katikkiro era gwe tuba tulonze ye amuwa buwiddamula n'amugamba tandika otambuze emirimu egyo egy'obwakatikkiro. Bwakatikkiro buvunaanyizibwa si kufuuka kabaka, bukabaka w'ebweru. Biki by'otugamba? Igwe Mayiga, Charles Peter Mayiga, bukyanga Buganda etondebwawo. Bakatikkiro abakyasinze okukyayibwa kati mw'oli muweze basatu: Martin Luther Nsibirwa, Apollo Kaggwa naawe. Naye engezigezi, mulina engezigezi nnyingi. Mwagala nnyo okuleeta olunkulu mu Buganda wano n'okutandikawo ebintu byammwe ebyo ebyenkwe, mukola kino mukola kiri. At the end of the day mutuuka ne mugwa, obwakabaka ne busigalawo, famire zammwe ne ziswala, ne mbeera ng'abaliko ekikolimo.